Erinya Kampala lyava ku ekisolo kye bayita impala. Kati KCCA yateesa na Uganda Wild Life Authority tukolewo ekijjukizo. Ekijjukizo ekyo kye kino kye tutongozezza olwaleero. Kubanga tulowooza era nga kye kituufu nti ekibuga kiyina okubanga kinnyonnyola ebyafaayo byakyo. So tugenda kuba ne monuments nyingi nnyo. Era tulina mu process ekola ordinance oba etteeka erifuga monuments zino. Ziteekebwawo zitya, zikuumibwa zitya. Tubadde n'ekibuga kino emyaka mingi naye nga tetulinaawo monument eraga impala yeriwa. Era omulimu ogwo ndi musanyufu olwaleero nti tugutongozza nti tufunye ekibumbe wano mu kibuga wakati ekya impala. N'omwana omuto n'omuntu yenna na buli omu yenna yagala okumanya ebyafaayo bya Kampala ng'atandikira wano. Ekyokubiri kano ke kabonero akalaga nti twagala okutumbula ebyobulambuzi mu Uganda yaffe kubanga Kampala is gye bayita gateway to the city. Ye sitting room y'ekibuga y'eggwanga. Twagala okukola enteekateeka okulaba nga n'ekibuga kirina museum eyaakyo. History wa Uganda, history wa Kampala asobola okuumibwa mu museum eyo. Era enteekateeka eyo ye phase kati gye tuddako.